ku nsala y'Obusia kwokka mu lunaku lumu bakola ku mmotoka eziri wakati wa 2,500 eziyingiza ebyamaguzi. Okutandika okusasuza abantu ssente okubakebera COVID-19 kuviiriddeko omuwendo guno okwesala. Baddereeva bagamba sente 24,000 nnyingi nnyo era nga tebazirina. Tuba tukolerera kikati. Kujjako bali kwagala nti emmotoka z'abagagga tuzireke bulesi bo bennyini. Babere nga abagagga basigaza emmotoka kubanga zisobola kusasula gano 24,000 nga ndigende Nairobi. Balikumba 24,000 25 gyakulya 15 gwe musaala gwange. Kati mba ngenda sigaza ki? Kati motoka zisimbiddwa ku nsalo n'essuubi nti bekikwatako banakyusa mu nkola eno eteereddwa mu nkola olwaleero. Sente ze basaba nnyingi nnyo, tekyetaagisa na kusaba sente nti tusasule sente fe badriver. Kiba ekintu kya bwereere, masiki bwereere nga bwe yatuwa bwereere, kituyambiraawo. Nebyo gamba nti 24,000 tekiriyo mukama wange. Ab'obuyinza bazze bagezaako okulaba nti ebyobusuubuzi wakati w'amawanga ku muliraano tebizingama. Mu ngeri y'emu, Minisitule y'ebyobusuubuzi n'amakolero esuubira okutunula mu nsonga eno. Tekikose bizinensi zaffe. Tugenda kukwataganira wamu tulabe engeri ki gye tuyinza okitambuzaamu kati siyinza kukyogerako ku ssaawa eno. Okusasulira okukeberebwa COVID-19 kikwatako buli omu abayingira eggwanga, abaagala okumanya we bayimiridde, ebitongole oba kampuni ezaagala okukebeza abakozi baazo, abagenyi okuva ebweru ne bannansi abakomawo ku butaka. Abatalina kusasula be bantu abagenze mu ddwaliro n'obubonero obwekuusa ku COVID-19, ababaddeko n'abasangiddwamu akawuka ssaako okukebera okwawamu okukolebwa Minisitule y'ebyobulamu. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo okuvumirira enkola y'okusasuza abantu okubakebera. Batugambye maliri katongole bataddewo akakiiko aka fundraising era bulijjo asolooza ensimbi. Yatugamba yakasolooza obuwumbi 30 mwami Emmanuel Katongole. Obuwumbi 30 bwalagawa, lwaki tezijja ku kutestinga? Abantu abasoba 30 be baakakeberebwa ng'13 basangiddwamu akawuka, 32 ne bafa, ate 1489 ne basimatuka.